Abatuuze b'ekitundu mu disitulikiti y'Empigi basiibye mu Kiyongobero oluvannyuma lw'enkuba omubadde n'ekibuyaga okutonya mu kiro ekikeesezza enkya ya leero n'ekosa ebyalo 10. Ebisinza okukosebwa Wattuba yasooka Kitakyusa n'addako Kawomya n'agoberera ne Sserubona Kasozi akoseddwa. Mu kavuyo kano amayumba agasubamu 5 tegasigazza busolya era bannyinigo basigadde beemagaza. Eze mu ddiiro nga watonya ngeze okuluggula ngende n'engwira. Bwengwidde ne twetenganya n'omukazi ne tusitulayo omwana mu bibulooka ne tumugjayo ne tugenda ewa neighbor tugenze tukoyonga naye wagudde. Akasolya kakali eri sisigazaawo n'ekimu enzigi zonna zizo bazijjamawulire tugenda kulya bannange taata Museveni atuyambe tusigadde bubi emmere yonna yeyonoonese tetuyina kantu ketusigazza. Enkuba eno teyatalizza nnyumba ya mukadde Pauline Nafuka ng'ono abadde asulamu ne bazzukulu be. Mu kavuyo kano bazzukulu be babiri babadde asulwa nabo okuli George Kulumba ow'emyaka 7 ne Kisakye Ndagire ow'emyaka 8 bombi tebasimattuse nga bano ebifunfugu bye bibasse. Ne tutandika okutinkuula ebitaka bino ebibadde ebitafaayo ebibagwiridde n'emiti tugenze okubasikayo nga bafudde. Abantu abawerako basigadde banyiga biwundu oluvannyuma lw'okukuba ebifunfugu. Basigadde nga balamu balina biwundu abatategeera mu bitanda abawunza abagubiddwa ebifunfugu batakyasobola kwogera be bangi. Amasomero okuli erya Uganda Matters Primary School kw'ossa ne Cardinal Subuga SS agasangibwa Kitakyusa nago tegataliziddwa. Abakulira amasomero gano batubuulidde ng'ebintu by'abayizi byonna bwe byonoonese. Ebitabo byonna byatobye. Abaana tebalina we balinza kusomera kati. Ebibuuzo by'abaana byonna byatobye, ebitabo byonna byatutobyeko. Tetulina we tulinza kola kiwabula tusaba buyambi. Batubuulidde nga watali muyizi yenna afunye buzibu mu njego eno. Abaana lwakuba babadde tebaliimu, babadde bali eri gye basula. Ate bana bakujja nnyo mu classes kuba basoma morning preps. Ate ate tebana batandika zisoma. Abakulembeze mu kitundu kino nga bakulembeddwamu omubaka omukyalo wa disitulikiti y'Empigi Teddy Nambooze kw'ossa ssentebe wa disitulikiti Martin Ssejjemba batuuseeko mu batuuze abakoseddwa. Bano basuubizza nga bwe bagenda okutuukirira minisitule y'ebigwa bitalaze okulaba nga abantu baabwe bafuna obuyambi. Kola lipooti egenda okutuukira ddala mu disaster eraga obuvune bwonna bwe tuyina n'ekineeno kijje bwe twetaaga kutuyambako. Priorities zaffe zeetaaga okukyuka mu masomero mu financial year no. Tulina okufuna ku mabaati nafugwa leero bannakitundu b'ennyumba mpitirivu nnyo mulimu n'amasomero agonoonese. Ekyokubiri leero tufune ku sementi tufune ebizimbisibwa era ekyokusatu emmere yo egenda okutandikibwako ku mulundi guno si kawunga kokka n'ebijanja twagalako ne kacere. Neje buli kati abatuuze tebamanyi kyakuzzaako nga nabwe kityo bakubye omulanga waakiri okubafunira weema mwe basobola okusula.